tuli ku lifestyle mwe balenye kwanga mtu goberera nze waso Emmanuel muga mtya mikono je fiki musinzi la nyongero babu zako mukumo obuyonjo bananga kye kisinga goberera mateka against yo nageta de wato sigale ngoli mla mwana ibo to bigoberera jja kufa nkubulira mazima gano goberera mateka tukutekeyo akatugendeka ono mwana muwala Tanasha Donna ndoza mu byafayo bya bachala ba Diamond Platinum Tanasha Donna naenza kuba bade wanja ulomuko kwabo nadala bamzalida abana okuli Hamisa Mobeto no wafe wano gobeta Zari Hassan Zari Hassan ina abana babiri Hamisa inayomu ni Tanasha Donna inayomu ono bambi Tanasha Donna okecho omuna Kenya oyo ye mchala asembi okubera maka Diamond Platinum mononge amzala mno mwana mlambo of recent baka okalatema nagenda do mwezi ogumu baka gena mwezi ngagumu kale bwe baba genze nyo ono yali mkozi wa radio na sala wafumbirwe Diamond Platinum era ne babeerawo mufumbo bulungi baka libatu kane bononeka Tanasha naja na atugamba msajja oyiza Jivoman takuwanya sulande je Tanasha yogere bigambo chikumu atano ebibye nyo about Diamond Platinum era bwacho nasalo na noba naagera ne mugenda kwe yatugamba nti agenze kufuka motivation speaker abenga asomesa abantu about all evil men abasajja bakole ebibi nga Diamond kale tiyakomyawo nasalawo avudeyo naagamba nti ayagala asaba in fact yasabye Zari nasaba ne Hamisa Mobeto yasabye bajjabe babiri nabagamba dde mbasaba abaana abantu bakunganye tubakulize wamu ouli omchala nebichala omchala ono yasabye bachala banne ba you know bakwatagane sika kubabagalana ne bakwatagane kulwabana ebazala yagamenti yengo omchala tajja kuba musanyufu kulaba mwana we nga akulira Kenya ika yandi agadde abaana bano bonna bwe kiba kisoboka bakulire wamu bwikibali kisoboka bafune ng'obudde ba meetinge ng'abooluganda abazaalibwa taata omu omukulu Diamond Platinum Kibo. So kirozo kyo kirungi nnyo okujjako nalabye nga Zari Hassan response ye yabadde bit reluctant okurespondinga yapostinzemu kayiba ku Instagram ng'alaga nti yetali ready for that case. So it is a very good idea okuva omukyala nga ye okwagala abaana bakulire wamu naye ekibuzo kiri nti Zari Hassan nemberaze asobola okukkiriza okuwaayo abaana mbu bagendenge watatabe baberengayo n'abaana abalala oba Hamisa Mobeto n'akikkiriza kuba omukyala yabadde challenge n'agamba fine bana abaana baffe mubaleete babeere mu maka oba tebabaddewo kuba kizibu tezaala okukkiriza okuta abaana be mbu bagende babeere wa Diamond kiyinza obeere ekizibu ne Hamisa naye omukyala yadde ng'abasaba nti let's get at least mufunenge holiday mu abaana mbaleete bakungane bakulenga abooluganda bakulenga bamanyagana ovuchi ngo mukyala nabo omufumbi omulabira kunduza zene integira za kachala kano kalabikira nga hagezi nyo nobivuka hivyo kusinga bano bonna nduza because ni IQ laba ngeri wagulu bucha babote bachiroza nga ko buli omwasika zawe na yate yasobudo kuchiroza kuna agama atya mulita abana bano bakulira wa terms and conditions mujja zisala tulabe chokolo bambuera na tamuli ne holidays mbakunganye ngabo ruganda baberewamu abana sibana yes sofa baberewamu ne baleme kula nga tebemanyi nnyo bamanyagane of which it's a good idea katulindo bachala bane banakiriza okusaba ko omukyalo naye nga Zari sinala ba positive response ye eri kusaba kwa Tanasha Donna ne Hamisa Mobeto naba ku responding akiri yao ye munafe Diamond Platinum mwana agamba chikonsongeyo